السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mugamu kumakubo mutuita okusoma irimu amatufu era malungi kuwandika. Kati wena okubanga naye ekitabo kyo buli obanga ojja wano ng'ojja nakyo n'onootinga. Obeera smart saako date, day, erinnya ly'omusomesa, time. Waita emyaka gwe kenyini otunawo n'ogamba nti nzijjukira ebiseera bino nali organized. Nze olwo ebitabo byange byentunulamu binasomeramu ebiwarabu nga mpandiikamu ne lunaku n'essaawa n'erinnya ly'omusomesa. Era kye kimu kubikuyamba nti bye wasoma tobyerabira. Era olutunawo bw'oti byonna ng'obijjukira. Abantu abatusooka okutuwandikira irimu eyo gye tulaba mu bitabo tebalina facilities. Bawandikanga ku maliba ga bisolo, ku miti naye bawandiika. Fe Allah atadde ku mulembe nga kuliko facilities, ebitabo, rimu, makalamu, buli kika kya peni, waliwo zino waliwo, tetuwandiika. Ekintu eky'obulabe. Bali okuwandika kwali kuzibu naye bakola ki? Bawandiika paka irimu tugisanze. Gwekugamba nti kwata eddiba ly'embuzi wandikako erinnya lyo manyi obudde bw'okozesa kyokka nga yalina kuwandika ka disi 10 naye tetukozesa mukisa gwe tulina. Osanga omwana omuwala oba omulenzi ng'eddala sena agijjumbira buli weberayo naye nga abanga zolaba TV oyono n'obudde bwo oyono naki obudde bwo otekeddwa okuba nga olina wowandiika naye wewandiise layini ezi bbiri zokka. Tugezaako okuleeta ensoma eya irimu nga bwe twasoma e Saudi Arabia. Twala kuleeta nkola eyo okujjawo wano mwogera ku kimusanzaawo bireetera muvuma gundi nawala mpaseeka gundi wallahi temuli eshitaani. Olwaleero bakama bange bwe baŋŋamba ne bagatuna kusoma Babul Masajid omulyango ogera ku mizikiti okuva mu Bulugh Maram. Bulugh Maram kitabo kirimu hadisi 15 ziyina kuba wano ku mwalimu ali ku small scale gwetandika naye obutandisi yalina okuba yazikwata naye ngo yatandika beginner oba junior naye jjukira tasooka hadisi asooka Kulani kuba natukizibwa kukwata hadithi nga tunakwata ate kiki tuyinza tutandikira ku secondary nga tunasoma primary. Okusoma irimu Qurani ye primary ya irimu ate ffe tulowooza liwe amala Kulani wallahi tulina sheikh wano omulangani wewa primary kati olina kusooka Quran bwomala Quran n'ogenda mu hadithi naye mu Bulugh Maram mulimu omulyango gwe tuyita Babul Masajid omumanyi ono asheikh eyatuwandikira ekitabo kino Ibn Hajar Al Asqalani musajja wa Egypt awo yakuŋŋaanya hadithi yezi yalaba nti omwanadamu asookerwaku yandibadde azimanya kimuyambako okutambuza obulungi eddiini ye. Kati bwe yatuuka Babul Masajid omulyango ogwogera ku mizikiti jukira nti omuzikiti nyumba nkadde era gwe gwasuka ku nsi kuno Allah nga tugamba nti inna awala baitin wudhia linnas lalladhi bibakkata mubaraka ennyumba gye nasooka okuteeka ku nsi kuno abantu bajje basinze yeri e Makka e Kaaba ogwo muzikiti era ba ambiya balinanga emizikiti era mu ba ambiya alayhim salaamu bonna Allah yaleekawo emizikiti gya bannabbi basatu Nabbi Ibrahimu alayhi salaamu ogw'e Makka Nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ogw'e Madina ne Masjid al Aqsa ogwa Nabbi Sulaiman alayhi salaamu e Palestine gye emizikiti egi gye yatulekera nga historical sites era jankizo nga Masjidi
ya Nabi Ibrahimu ya Maka bosali ya mufuna esuali mitualu kumi nga masjidi ya Nabi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Madina bosali ya mufuna esuala lukumi nga masjidi al-Aqsa ya Maka ya Palestine bosali ya mufuna esuala bitani ejisigadde bannabbi abasigadde tiyabawa tiyabalekerawo bijukizo yalonda nga bwayagala Allah tabaraka wataala bannabbi babiri basiniya kuliko junior kubanga nabbi Sulaiman alayhi salam alimba juniors ate nabiyullahi Ibrahim alayhi salam oyo senior then nabbi Muhammad sallallahu alayhi wasallama ye senior waabwe bonna sallallahu alayhi wasallam Eje miziki tesa tu, jeje nkizo, musio na. Bani nabi ya balanga nabi Nuh alayhi salam teyamua. Nabi Allahi Musa alayhi salam, ya tunkanaga sajaganji, ya Firauna, ya Karun. Nita ina masjidi. Kuwanga warabuka, ya khuluku ma yashau wa yakhtar, ma kana lahumul khiyar. Umulizwa fi Allah, kulanga wa ya gadira ya salawu. Sifetu salawu. Ya salawu na alonda avu. Nibasigaza miziki. Yerita jigenda kubula. Ila kiyami saa. Paka yaumul kiyama. Ugwa Nabi Ibrahim nguli Maka. Nisi wazarua. Ya jawubuzi. Ugwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nguli Madina. Si wazarua. Ya jawubuzi. Je miziki tijo kamu usio na. Ejikirizi wa. Kutambula safari. Ngogendo jirambula. كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال لا تشد الرحال إلا إلى ثلاث مساجد نقوى تقامب النبي محمد صلى الله عليه وسلم تكيز باقسبان قبو كتيكا تيكا السفاري كتامبلا وكجاكو المزكري ساتويجو والواجي تكيري زيبوا ايجي سيقادي جيجيم امبيرا زيزيمو يسيقادي وابوني لدا wangu ataka, wangu chafu mpira zezimu, okuja kejesa tu tutegede mpira zezimu mbulo sari damu elaji amizizo hawa ntu basinga tipachimanyi nte ebisumulizo ebigula kukaba bitirekewa familage babanusha iba familage emu etireke chisumulize chigula kaba hatha minkadini zamani ukubani danga nina bitana zaalwa sallallahu sallam familage nuralero babanu shaiba bebatereka esunguze ekyo omuntu omu yakikwata nakaddiwa bwakutuka nafa wabawa mulira anyawa akirindiridde nga naye akikwata nage baba bateka mulayi ni bati nokubanga ova mu famire eyo biringa bya bakabaka ekyo kisumuluzo kyokka eranga banagulawo yajja nakyo olusi baga ne bakaddiwa nasesebuka omulisa kawiru cheya tuchimujako na musinika ni kawirushe ya na asumurula na gula unali na malokusara na asibawo na ziza mumisawo chisumuruzo choka gugwe kwa kuma chisumuruzo tako wata kuyonja ata simu chisumuruzo chakusa gejo na kati ebitundu vya tuogira kubine mizuso mingi vina mateka manji wa kuwa fetugwele Maka kakati wallahi wali okaba yunechigwela Niye kaba nga wagenza jiso mogola. Weu unyonyenya mutwe. Iyo kaba buli mwaka waji ambazo rugoyi. Olulala. Kuwanga beauty ya kaba eri kurugoyi. Bebalu jako weba chionizo ukwa zina nuwechi mangatesu alete natu. Kila bikaburunji. Ukwatane kumutu gandu ujotu likuchichichi. Bala kutufera. Allah jagala watu. Atuti lwali weli tuwenda lwali nga kate ni nga lwa kutuka kutuka mbwe luti. Ngusura na kusakaka weli ni kambuka na waka. Ni katiba alugata wa mbwe bati. Nyeda lwali nga lwa kate ni nga lwa yulika yulika. Ngusura na kuwa atako ni wei suba vote. Na isi njaga dde okugenda kaa unti Allah tabara kwa taa ya runda bani nabi vivasatu. Na habari kile mizikiti munsi. Abulati ya bawa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeguli e Makka Madina
Nabiullah Ibrahim alayhi salam yelandilodwe Makka, then Nabi Sulaiman alayhi salam najja palasitayini Masjid al-Aqsa. Era gyonna emizikiti Allah agiwerako mu Quran, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Yayawukana Allah tabaraka wa ta'ala yatambuza omudduwe, ategeza omudduwe Muhammad sallallahu alaihi wasallam omujja ku musigiti gw'e Makka, namutwala ku gwa Nabbi Sulaiman epalasi etayini. Ekigambo Masjid al-Aqsa kitegeeza omusiti ogwewala, kubanga ebiseera ebyo ko gwali ewala, waitwana mizikiti kubeera mingi mu biseera ebyo gwali wala nnyo. Al-Aqsa kitegeeza ewala, aqsa shei mu lulimi oluwarabu. Ni babu al-masajid, naam, gena maasu. أن عائشة رضي الله عنها قالت أمر النبي صلى الله عليه وسلم ببناء المساجد في الدور وأن تنظف وتطيب. حديث جاسو سنيو ومماني إذاك ماما وفي عائشة رضي الله عنها مشاروا النبي محمد صلى الله عليه وسلم مولو أبو بكر الصديق رضي الله عنه أزاري ومشفوق مكة المكرمة yemchala yekaku nsiku na aina ebitende bitagenda funuwa mulala azaliwa mu kibuga kisinge bey Makka, bawe ya singe bey mu bitonde byonna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shitawe khairu hadhihi al-umma ya singe bey mu ummen ebitirya biina mulala okujja kani ekibuga kibamuzara kisinga bey bobo ina ekibuga kyomanyi isinga Makka bey ngo tuwanikira ku mukono bwo ina yo muntu omulala gw'omanyi asinga Abu Bakar bey mu umma muno ngo mutubulira ye Nabi sallallahu alaihi wasallam asija kumuleta yoyo Aisha mbufunzi radhiyallahu anha atugana ti amara nabiyyi sallallahu alaihi wasallama bibinai almasajidi fi duri. Nabi yalagira yaise ekiragiro Nabi sallallahu alayhi wa sallam ya ina nga bakulembeze bamatwali nga buganti tudde wano Kampala nina kulembera Masaka nina kulembera Lira nina kulembera Busia yabawereza order muno kuzimba emizikiti mu settlements okwanguliza abantu salatul jamaa yawereza ekiragiro nga alagira abakulembeze byabali mu bifo ebyenjawulo muzimbe emizikiti adur ze settlements abamba ze locations okusinzira mu nsi mu bogenze oluzungu lwe bakozesa amanyi lwawukana. Nabi yayisa ekiragiro nti baamiiri balina okukakasanga nti bazimbira abantu emizikiti mu ebifo ewabeera abantu abangi, naye ogenda n'okwata ku lw'e Masaka n'osanga omuzikiti mu kitoogo nga guliwo gumu bwe gwakiwa gwetoledde bitoogo olwakakubo kati nikagendayo bwe kati kati ogenda oyitawo oyitawo nokulaba nga tonikokunafuwa amazzi gaguyingira nti tewali bantu kati baateekawo gwaki. Lwaki yagaa ntuguteeke mu bifo ewabeera abantu abangi okwanguyiriza salatul jamaa era gusobole okubeera bize? Nayongerako obuyingo obulala bubiri, wa antunabafa watutayaba. Bwe mumalanga okuzimba omuzikiti emirimu ebiri egiddako okuguyonja n'ogukuba akawoowo. Bannange emizikiti gyaffe ndi tugiyonja era tugikuba buwoowo, simanyi lwaki. Naye bwe ogenda mu gya bannaffe mbawarabu oyingira masijidi otegera nti ndi masijidi. Mutambuddeko mugenzeeko mu nsi nga Dubai, Qatar n'ewalala, zijja kwogera nnyo Saudi Arabia, niye era masijidi oyuli yange kuba akawoowo, bo bakubamu akawoowo kubanga Nabbi yalagira
sallallahu n'okuyonja masjidi yonne okuma obuyonjo bwayo masjidi nebeere ennyonjo tutandikira eri manju mu wuzu obuyonjo bwa masjidi yonna buli manju mu wuzu fesi tufaayo tufa kusiimuula kuno ebimu ku byewuunyisa wano waffe mu Uganda osanga emizikiti nga gunyirira nnyo ninga emanju teri tissues ninga ezigula sente mi okuyonja masjidi kutambulira ku gwe ayonja omusikiti namba 1 gwe nga bali bateekako abasasula n'omusaala tebannatandika gwe namba 1 nogulayo kirooro kyaza kitp wali kya mutwalo gumu nowega nokiteeka bantu baganyirwa yenibane olowooza ejjana eri wala nnyo tujeesibwafeeka gwe noga nti nze buli oluvannyuma lwa wiiki njagulangayo ekinanga bakitarooro bakiitaniiki kibeeramu 12 ba noga nti nze buwiiki njagulangayo eki nkiteeka awo ku kiyama ndigamba Allah nagezaako okuleeta obuyonjo ku muziti guno nga nnoonya jana omutwalo guli mukaki nibwogamba gula bisatu buli wiiki nabbi atulagira okuyonja emizikiti naye obuyonjo bw'omuzikiti butandikira kuggwazze okusaala so si bali bakiriina olit okumanya okuyonja omuzikiti kya bbeeyi nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama lumu abuuza basahaba tibanna nti omukyalo omuddugavu gwe ntera okulaba ayonja mu muzikiti guno nga sikyamulaba namugamba nti ya rasulallah omukyalo oyo yafa netumuziika 3 days back bagana okulaba nga feesi ekyuka feesi ngaekolaki nagala lwaki timwaŋŋamba bali tebakimanyi nti amumanyi n'omumanya ka annahum swaggaru amraha bali tebakimanyi nti omukyalo wa bbeeyi yali esooka yali mukyala muddugavu ekyokubiringa bamwitanga slave abamwitanga slave ne bamwabondinga tebakyayagala kati ng'abeeraawo ku muzikiti asulaasulaawo ku muzikiti yali mukyala mukulu nga ajja n'ayambako Aisha ku mirimu Aisha namwayo kamere namuweza ku sowaani naki nibanyumyamu mukyala wa nabbi sallallahu alaihi wasallam ayonja masijidi bamugamba nti ya rasulallah obulijjo omumanyi aga nti omukyala ayonja masijidi yange lwaki simumanyi era ye mukyala ye muntu yekka mu nsi muno nabbi sallallahu alaihi wasallama gwe yagenda ku ntaana ye namusalira eswala ku ntaana yekka ogwo era yabayombesa n'abanenya nti lwaki temwambikira kitwali tetukimanyi nti wemumanyi ate wali weebase kubanga yafanga dhuhuri ewedde nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yeebaseemu waliwo akanaapo akabeerawo akatonotono bakaita kailula naye weewuunye okumanya yabasomesa supiidi bali notuuka ku aswiri nga byonna babimaze dda okunaaza okuzinga okusalira n'okuziika byonna nga babimaze bizingazingako ne bajja mu aswiri nga tewali kiribwawo niwaite ennaku ssatu fafaqadaha rasulallahi sallallahu alaihi wasallam nabbi n'alaba amubuze ku maaso kwe kubabuza omukyala omuddugavu oyo nga sikyamulaba namugamba nti yafa alaga nti oyo omukyala ayonja masijidi wa bbeeyi era muntu dulluni ala qabriha muntu ali wali ntaanaye ebamutwalawo yayimirira yekka bwogu nakuba takbiira nnya yetusalire omufu teri ntaana yonna gye yasalirako okujjako yoyo naye ki ekyazitoya omukyalo oyo kuyonja masijidi olwokuba baali balaba nabbi tayogera naye sallallahu alaihi wasallam nga waliwo abantu ababeera tebamufaako kumbe wa bbeeyi beerabeerawo emanju awo naagiraagira nayeraayiraawo n'atuula eyo baategeera luvannyuma nti bulijjo omukyalo ono high class naye tebakimanyi nabbi yalagira okuyonja emizikiti naye bwe tuba tuyonja emizikiti nza zze okusaala obaolumu nze ensookerwako engatto nzitaddewa ebiyigo mbikozesezza ntya abantu ebiyigo byabanne waba mubi byewaka afaayo waba mubi byasanze ebyalukala atayonona byonoone ali ku biyigo bya masijidi abyonoona takimanyi nti togezanga n'ozanyira ku kintu kyabantu abangi ku kiyama kigenda kuleetera ebizibu abakubanja baba bangi abakubanja baba bangi nabyalagira tuyonje emizikiti egyo
sallallahu alaihi wasallama era natulagira tujikube ng'obuwoowo. Bwe mu masjidi ya Nabi Madina sallallahu alaihi wasallama bajjana kabani nga kanyuka katika musonde eri katika musonde batekeni kubanga kabani ye nono yabwe ya bujaja gye bakozesanga okuva edda n'edda. Akabani kayamba kuba nti olusulu lwa kabani lwokka abataana abye n'abaana abye oba abeekubezi manyi pafyumu bwe zisukaati obungi nga za njawulo ate zijjamu olusulu olutali lulungi kati akabani nga kabayingiramu nga mufuna olusulu ki lumu. Kibula bo emisikiti bagikubamu kalifuuwa wane waffe ebyo biwero totunyumiza wakayima na wangu naye nga okuyonja masjid okuzimba tugezezaako wane waffe kuzimba emizikiti abantu bagezezaako naye endabirira omuwarabu ajja n'abazimbira omuzikiti n'agubawa wano mu Afrika situmanyi kulabirira. Sheikh waffe omugenzi Sekankata yatugamba Allah amusaasi singa batuyuula ffenna ne batufa ne batuyuwa mu United Kingdom abali mu United Kingdom ne bayuwa ne bayuwa Uganda mu myaka etaano eri tuba tumaze okufuulayo nga Uganda ate wano wabafuuse United Kingdom omuntu gafe tumanyi okulabirira ekintu kiggwawo ng'atunula bw'ati nabubi najjula okwo kwonna nga ye ali awo tafaayo langi neggwako mbirabira mu hijja nga tugenze okukola hijja baba mutuuka mina baba wadde tente ebiyigo naki mu nnaku bbiri ebyaffe biba bifudde byonna naye bannaffe eri abeeru nge wabe wakyatukula bulungi ku lwaki fe waffe agenda nakwata amazzi munasina akadomola wazi ate najjeno gye tusula naafunire n'obuzu jukira nti bweyiwawo amazzi n'oliraayiwawo mugenda okuyiwawo abantu nga kikumi waba wakyategerekeka oliti omufirika tamanyi kulabirira mala omuwa ekintu nga kiramu mu mwaka gumu nga bakimulaga bwe kyakifaanana oli yagala si kyekyo kino kirala nabbi yatulagira sallallahu alaihi wasallama damu hadithi. Tujja mu kitabu. Naam. Naam. Wana Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam قاتل الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور انبيائهم مساجد حديث يوكوبيري ngatewe ya mutawana temanye sose tumaze okuzimba mizikiti tujirabirira tujionja perfume twala tugende mubimu kubitekeddwa okwegenderezebwa ku mizikiti ntana entana okuziika abafu awo bana bankamba buli ebiseera ebisinga ebifo wetulina emizikiti baatuwa buwi kati hajoni yali omugagga natuwa akatundu ako ayagala teba muziika awo era mukiramu muziika ngako omuzikiti gwange mukiramu ekisoma ebiseera ebisinga emizikiti gyetulina haji omugagga yatuwa kaki ka piece of land nagamba akkiriza muteekawo ki kayate wamaliriza ayagala kwebaka awo kyabulabe ddayo ewammwe eryantonde mu mimwanyi eri empeera zijja kukusangayo bihadithe mubimu kubikuumibwa ku mizikiti tetuziika kumpi na mizikiti nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ya Aisha eno weyali ku ndiri awuze ennaku nga ssatu nnya ave mu bulamu obwensi yalwala n'asukka kati bakyala bekulu ne bakuŋŋaana nga bawerako mu ruumu yali nga tekyasobola kwogera niwe omugamba salaamu azzaamu bisiige waati sallallahu alaihi wasallam naye kati abakyala ku olwo mwalimu Umu Habiba ne Umu Salama ne Aisha bali mbasatu balaba omwami agenda Umu Habiba amanya geyo Ramula
binti Abi Sufyan, Ummu Salama amanya geye Hindu binti Abi Umayya. Aisha twamugedde. Naye ka mbabireko ekyama, ne we nkwata essente miliyoni 5 n'ezisawa ne gadda mumbulira manyago zikulema. Naye gweza nti Ummu Habiba yani amanyage. Oyinza okulaba filimu. Wotegeerera nti memories of his hayita mudda musisi. Olidde. Amayengo ga masimu gayita mudda mu brain tesobola kubaako kyekwata. Ngambye nti Ummu Mama Habiba amanyage Ramula binti Abi Sufyan. Ate Ummu Salama amanyage Hindu binti Abi Umayya. Radiyallahu anhunna. Ni no balugayi omuntu omuntu imiliyoni zirije mwa manyago. Ne miyo ntawo ndasira zirya. Washi yali amulole kisi. Ni nga wano bonna bana bato. Wo student memory kya saza kimu. Ne yuma yiwa kye kireta ekyo. We are not interested in such. Yeah. I regret to get into back what going back again. Kwa tukoleshi? Olit. Na ye mbufunze, mfamiru mnyumbe yu mwani mwa machara bameka. Basatu, na ye makanyi ningo ya Aisha. Katibala kwa mwami nyo gandhi, mwami nalai kani na agenda. Ndi watani kwa kunyumia, bibali bala bienga bata ambula. Mbimu bibala ba, habasha, wana jashi. Kwanga wali wagenda yoko. Bala wanga ba Yudaya na Banaswara, banabi babwe, Baba longo ufumugo, baba zika nga kumpi na masinzizo. Ngane biaba uli, that's why Allah salama, na manyanti, message ba muweleza, tinafe, abana abela anga, baba longo ufumudini yafi, tukize tuwateke kumizikiti, tuwazika hao. Yatula. Yika kaba na tula, sallallahu salama, nga uli dechinto shoshavulabe. Kwa antula, anallahu aliyahuda. Allah ya goboku. Aba yuda ya mkusasira apu. Na shigambo la anechikolimu. Chitegeza kugobi wa mkusasira kwa Allah. Toina mkisa. Atarudu mina rahma. Chola chabula binyo. Erechikolimu chini mwimi teke esatu. Allah na mina Allah. Walua Allah wabanga ya kolimira. Chiyo mgobi mkusasira. Mgobila u Allah na mina rasul. Nabinaga nti. Nabinga ya kolima. Aganti ayi Allah bano bangwere mukusasira kwa ayi nabi asababu sabi yita kolima. Taguwa mukusasira kwa Allah taina buyinza. Asababu sabi nisi ayi Allah bano wamanga bangwere mukusasira kwa ntiasoka. Na minyamanya. Ni wabila wabi kunu mbia fenafe. Wallahi nkukoli midde, nkukoli midde. Na wabu saba Allah wa ya mgwere mukusasira kwa. Netu kolimilanga mtu yena. Kumange chitufa inzo kwa kuliaza manjiza. Eshikuli mwene chimu kwa ata. Mweke njini mula bangabona wana nesenu ni wejusa. Oba, nge chitufu takuliaza manjiza ni wechimuka sukira ni chikudira. Biombiri ni biruma. Guwa mungu limira. Chimuku ata, nuta niko kawa maziga. Oba mungu sukira ya chikoli imo, ni chitamu kwa ata nga guwa liaza manja, ni chibau nsinga, ni chidazo na, ni chikuwa mbali la. Awesha mbali devanji. Na tunga ya yogira. Kuwanga umuku walabe wa mbulamugo ya lulimiru. Teri mulabe wa mutuana mbulamugo nga lulimiru. Yero kubona abono kusinga kwa tuitamu nimi za fei. Yo yogira ku. Bitu yogira ku nimi. Bitu dira. Bitu katufu ya nabiyo. Na ina biso Allah salama ya ulida eshobu labi eshivakilo kulita kumizi kitija umma ya tula muradne muhii yeka kaba na tula. Na yeka kaba na yogera. Chokangu weda salamu tasula kuziddamu. Ilamu riwaye zimu ula iki shiraru khalqe la. Ebi bitonde yaba yudaya bantu babinyo. Wadde sheikh wa manya atia muhirimu. Wadde haji ya tuwe taka. Temumuteka ngapumpi no muzi kitaveu. Muzimu kuungereze tuitamo kume mizikiti. Abantu kutabuwa mshiriki. Mbutazi kakumpi bafuga fena mizikiti. Wade ya tuwe chifo. Mbila sija musa angayeli. Allah tainza sija zama.
empeera zezija kujerera antonde mu mwanyi zimutukeko bulungi talina kyakola wano wanga wanaleta bizibu ebizibu biva wa nga tuzise haji wano ku muzikiti gwe ku muzikiti kujja ku buli klasi ya muntu abamanye dini abalina irimu abatalina irimu abatalina irimu bwatuuka wano abuza nti lwaki olowooza ono bamuzika kumpiwa oluusi nno nga eduniya emukubye left right kakaganti kanyonyolone ekyamuziisa wano abaeri kalina ebizibu byamala kamunyonyolemu nakirabakoko ku muzikiti gumu nkyama kusala asir sanga omuvubuka afukamidde ku ntaana eri ku muzikiti afukamidde akozebwa azibiriza n'okuzibiriza alinga obukyayina nayanguwa nnyo neva mu kamotoka kange neŋŋenda waali salaamu aleikum waaleikum salaamu n'atunula okolaki antono ekitange nadde nva bulaaya tikati nkitegedde kolaki bulaaya eyo emirimu tegitambula bulungi gigootaanye emirimu gyange kakati neŋŋanka ŋŋende ŋŋambe ku taata yaguze tiketi yaguze ki ticket kujja kunyonyola kitaawe wano ku ntaana emirimu gikoze ki nkwatiraako emirimu gitambule taata naye nga taata alina obuyinza obukola ekyo nga naye balimu buuza swala tazirabanako bambuuza obukyala bwe yagwira nanabo oluusi waweerezanga emmere talina ansa kale ate atunule mu bibyo ebibye tanabigusa nemuyita nemuzi ku mabbali allah nansaasira nga yali musajja alaika muwulize naawuliriza ebigambo byange era nemugamba nti oba tuza famire yammwe ajawo mumugyewo kati olaba kyakkoze akyakikola n'abalala ate yakikola dda mumugyewa mubimu ku bintu ebikulu ennyo ku mizikiti okuumibwa obutaziikawo bafu oba katoba mukulu oba yadde yatuwa wadde yalaama ekiramu kiba kifu akakalaini kafu tekakkirizibwa genda awo takketi tumuteeka ku muzikiti katala llahu lyahud alyahud be bakisoma eddiini ya nabbi musa alaihi ssalam katala llah yani laana llah kigambo katala olusijja nga kitegeeza laana ekikolimu alyahud be bagamba nti basoma ddiini ya nabbi musa alaihi ssalam ate annasara bebagamba nti basoma ddiini ya nabbi isa alaihi ssalam naye nga bonna babula bonna bakola ki era bebaita ba ahlu lkitaab bannanyini kitabo lwaki baita bannanyini kitabo bannabbi baabwe bombi allah yabawa ebitabo nebabiwakanya nabbi musa allah yamuwa kitabo ki njiri ani gwebawa zabuuri ataurat nabbi musa alaihi ssalam bamuwa taurat ate nabbi isa ne bamuwa injiri nebabiwakanya kati weba osoma nti ya ahla lkitab ngaomanya nti ategeezamu alyahudu wanaswara babategeeza lwaki abaita ba ahlu lkitab bannabbi baabe bombiriri yabawa ebiki nebabiwakanya kati alyahud bebagamba nti basoma nabbi musa annasara bebagamba nti bagubira nabbi isa alaihi bonna bawuli aba born again christian ti tumanyi protestant si twala tugende 7 feet day gasoolya jesus ngonya nasara bebagamba nti bali ku ddiini ya nabbi isa alaihi ssalam naye ngaate si yeeyo era injiri si ye bayibuli injiri kitabo kirala nnyo nam dam hadith linda mulinda mwana olaba ogera amaloboozi genu gensinga okuwulira linda kuba nobamalirize abakulu webamaliriza ogenda mu maaso sebo omanye sitefina muzindalo muwulira live wano kati wajjawo eddoboozi lyonna basiwulira bulungi nam hadisi eddako ala
ulaiki hadisi eyokusatu era kyekimu niyo dalaga tikanu idha mata fihi murajulu salih bo abayudaaya n'abanaswara kwe balabanga omulongoofu mu bo waaba afudde abakusinzizo ate nabbi yakigobayo bafe tekikirizibwa kubanga kisula abantu muki mushirik nam عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث سريا فجاءوا برجل فربطوه بسوار من سوار المسجد حديثه يتوغنزيكو إلغا إبيمو كبيكريز ومزيكيت أبي هريرة عبد الرحمن بن ساخر الدوس أزالي خيبر خيبر kitundu kiranye Madina walinga Kampala Masaka distance okuva Madina tuke Khaibar walinga Kampala Masaka natukawo sigumuse ebiri waliyo irimu nyingi kati Abi Hurairo oyo munyenye mumunyenyeza umma musomesa mukuru yatulina kati asibuka musazali Khaibar Khaibar mantika ziraiya sazali abyabulimi balima nnyo kubanga balina entobazi naye atugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama jukira nti Madina nabbi yali afugayo Madina sallallahu alaihi wasallama yali akola ki yayina nga basajja be aba nga bugamba nti bali ku pick up kana kaba polisi balawunalawuna eyo for security purposes kadumu babaliye kubikwekwe tubagenda balawuna ibagwa ku mwami ali mu territories ze Madina aina basajja nga 10 ninga layika mu road nyambale nankanyi bano bamukuma bonnane baba wamba mukola ki kutakalya ni bajja naye Madina niyo muntu yenne yasoma ko kudini tagwayo bwewunye bajja n'abantu abonna oni alabika ngo mulodi baamujjamu ni bamutwala yabali bawambi ye baamusibira muzikiti bagadi be bonayo basibira ebweru kati nabbi sallallahu alaihi wasallam agenda okujja nga bamanyiganye omutanga Thumama bin Athal ayina okuyingira omuzikiti kati ya Thumama okola kiwano abasajja bo bampambi kibadde okula ki anti yava kumi bangu badde okula ki ku territory yange tanzibadde mpitamu ngenda masafari gange nga nina okuyita kuno nkendeze ku lugendo naye omusajja si musiraamu naye yali kabaka weya maama kingdom bagitanga ya maama nga yafugayo nababuuza mmwe ono omusajja gumakute mumanyi ono mu biseera ebyo ya maama bibali bali leading produce of wheat nga bawala bonne ngano gye bakozesa bajijeyo gumukute basu kasinga gano tudayo tuwe ngano tugenda kulya akiwa ayinza okugala we nkulagana yafu na ye mu byewunyisa na binaga nti Uthmama mumute niba nabantu be mumwe byonna nebi byabadde nabyo nagenda mu kafo nana banadda nafuka mira namuganya kusutola shahada namuganya tirwaki obedda ndi muwambe niye teriya nkwe wadde oluyi wadde engwala wadde batuni watendeka abasajja bo njala tula shahada Thumama nga tula shahada nga yegata ku umma n'abakumi be bonna nga tula shahada Eshiko kwiga kiri mu hadith lwaki Sheikh ajirese mu babul masajid olusi masjid esulukula nge komera kubanga singa kyali kikyamu yani bagere lwaki watu lwaki mamutadde mu muzikiti ekirala ekirimu natali musilamu so muletamu yandi badde ababuuza omusajja atali musilamu mumuyingiza mu muzikiti muno kukola muki lwakuba politics tajja mu muzikiti
kujuma jala kujangira ononya akaluru mungi nankani mpo muzindalo election is the same aha politics tayingira masjid nam echo kusatwe kiri mu hadith eno nti okola omuntu omumagazisa obusilamu totaka kugira bwana bulungi simanyi hafizul Qur'an simanyi bizi sibiwetaaga awalwo wala bulebo yigiraho walo aze bamusomera eneisa nifiluzo inakusoka kwata kulani yuna osomere ko mu Islamic school okunkumko warabu wallahi osome aya ba malaika mu kaburi bakambwe ba black abali muna kaburu babu atuka wallahi gofudde olid obiri mu kambwe nyoto limika ko musali wenna tosekana bo nyiga banyigire okwaga iso muntu eddiini y'obuyisiraamu mu makubo mwe tuyita nga tukola daawa ekkubo erikyasinze okubeera effective neeyisayo tewetaga aya nyingi tewetaga hadithi tewetaga oluwalabu tewetaga enneeyisa era awe bajja nti omusiraamu mupya anaaba omubiri kubanga thumama yagenda n'anaaba naye nabbi si yamulagira sallallahu alayhi wa sallam ye yalaba kubanga babanga basajja batamiivu engoye ziwunya omwenge naki kasoke nabeko walaji wange tole shahada nga at least ubajja mu yo hadith nti omusilamu mupya nabaki omubiri ninga nabi ya mugamba sallallahu alayhi wa sallam dam hadith khaylan ba'atha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam khaylan khaylan chiva mu khayl nga zensoro enyinjiko na kulika abasajja bebagadde ensoro baina ebikozesebwa kusaidia bya security ebyali webiseere ebyo nabyo yali batumanga nga baira balawuna for security madina na fajaat birajuli omusajja gubogera kuwa nuye thumama bun athali kabaka weya mama Thumama bun Athali radhiyallahu anhu kabaka weya mama yali atunda engano mu Buwalabu yonna yali akyasinze okuguza engano abantu abo nga yasayininga contracts nyingi n'amawanga oba ne kingdom ezaali zimwetolodde farabatuhu ni bamusibira mu kasonda kamu busonda bwa masjid nga wetulabye nti kikirizibwa singa wabaho bwetaafu kati hadithi najirese kukulaga nti waliwo ebisobola okukolebwa masjid nga sibyamu kati nga oba waliwo omusibe waffe nitumuteeka awo kisoboka tewali buzifu na فلا حظ إليه فقال قد كنت أنشد فيه وفيه من هو خير منك متفق عليه الحديث تلقينه كسين بها يا حسان يا إراء أبي هريرة رضي الله عنه أن عمر مر بحسان ينشد في المسجد فلا حظ إليه alisi n'embeera endala ekkirizibwa okukolebwa masjidi singa abawo bwetaavu naye nga tukyayimiriddeko wano njagala mukitegeere nti irimu tulina kugisoma nga tujja kubasomesa kubanga katutunuulira ebigambo ebyo tubyogera ebisinga tebiriiwaabo kati gwe singa okwata ekitabo ekyo olwokumanya oluwalabu n'otandika okusoma nga bwovunula ogenda tubuuza bubuuza kubanga ebisinga olina bijja mu kamwa ka musomesa kati agee nti anna umara marra bihasani yunshidu fi lmasjid umara bun alkhatabi bwayogerako ejeno saabalwanyi bali e madina masjidi ya nabi sallallahu alayhi wa sallama ebiseera ebyo nga umaru yamiri akulembera umma ajja ayingira mumasjidi niwe abavubuka batoto tubatudde awo nga muli omwami bamita Hassan ali mu kutontoma ebitontome eby'ekiwarabu n'amulaga sayini nti ekyo tekirina kuba mu muzikiti munda
Lwaki okola ekyo oyogera ebitontome mu muzikiti? Falahaba ilaihi, yamuweza sayi nti siri musanyufu ku kyokola ekyo. Hassan bin Thabit al Ansari al Khazraj, sahaba wa Madina, yali mutontomi hatta nga tana nakusiramuka era nga mwajja ekyokulya. Yatontomeranga bagagga, omuwa amannya go n'agatumamu ebitontomi, n'agatungamu ebitontomi ne biwooma, n'akuwaana n'agabwogaba ennyo, bw'olina ssente bw'onyirira, nga era mubimanyiri abayimbi. Weyagala ofune ssente, gufunayo omuyimbi omu mukubemu oluyimbo olabe. Funayo omugagga gagga omubabinojaabo. N'abatontomi bakolanga, naye bwe yatula shahada n'afuuka mutontomi wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okutontoma njiwala ku poems edda kyabanga kya bbeeyi. Eyakyula Qur'an yakkira emakka erimu yonna style yayo poems. Lwaki? Ebiseera Qur'an we yakkira baali batontomi. Era mumi ku byewuunyisa bannange, edda tewabanga zi radio, tewabanga social media naki. Wafunanga ebizibu ng'olina kuwanika kitontome, bwe kinyuma ng'ojja funa by'oyagala. Hata n'omwana we yabulanga ng'owandika ekitontome. Nga abantu batandika ekigina bakiyimba, kiyinza otuuka ku famire yamulonda. Ensi evudde wala mwanange. Kati ekitontome ekyo bwe kyawoomanga nga kiddukira ku supidi. Era nga olwaliro oli bwakuba oluyimba mangu nankani akalaini akayiseemu bwe kati kadduka mangu. Simanyi kafuse challenge, simanyi ku social media wonna challenge. Obuuza nti ani, mutonzi waffe yasalawo, mutonzi waffe. Mu kaseera kafunda munaku bbiri nga kali mu milioni zitaano kati bo bakwesanga bitontome kubanga ensi yali tennakula. Kati Hassan bin Thabit al Khazraj sahaba wa Madina radiyallahu anhu yali atuuziza abaana nga batontomera mu muzikiti Umaru, n'amulaga sayini ekyo si kituufu. Naye bali abasajja bali tebatya, yayanukula Umaru namugala gweyogera ki nze natontomanga ebitontome mu muzikiti nga mulimu nakusinga ebbeeyi nga teyangaana. Ategeeza ani? Sallallahu alaihi wasallam. Natontomanga ebitontome nga ndi mu muzikiti nga mulimu akusinga ebbeeyi, talina kyeyanyega, gungamba otya mbu nno byenkola kiri haramu mu muzikiti. Era Umaru yamanyirawo nti omusajja alina obujulizi, sijja kumwenganga. Naye gwagamba ejjeno ate mukama we baali tebatiitira ku mazima. Amakulu masjidi mukkiriza okuleetamu ebitontome naye eby'eddiini, so si kuwaana byuta ya mukyala, kuwaana figa ya mukyala, kuwaana basajja balina obumonde ku lubuto, obumonde omukaaga. Ebitontome eby'eddiini bye bikkirizibwa. Nga kati walo Sheikh waita Alafas Mushar Rashid Alafas kati ku mulembe guno y'omu ku bannakinku mu kutontoma. Omusajja mu Kuwait Hafidhul Qur'an al-Karim yatontoma ekitontome ya Rahman owange omusaasizi wa Allah tabarak wa taala, ishrah qalbi Qur'an, ekifuba kyange kiggulire Qur'an, imla qalbi Qur'an, omutima gwange gujjuzeemu Qur'an, wasqi hayati Qur'an, obulamu bwange bwonna bufukirire ne Qur'an. Ekitontome kirungi na ebitontome eby'eddiini byo bikkirizibwa. Nedda ebyaba kalifa nedda nti nebwomyuka okwenkana ettaala omugole yaliwo omugole yaliwo mu muzikiti. Ebitontome ebyokuyigiza ilmu, ebyokuyigiza okuzzaamu abantu okwagala eddiini bye bikkirizibwa. Naye nno bannange wano waliwo ensonga yakwegendereza. Ebitontome engero ebikoco bye bisinga okukuuma ennimi okutabula, ate olulimi olulina okusinga okukuumibwa mu nsi yonna lwe Luwarabu kubanga we muli Qur'an na hadisi. Era kyolaba bo bawandika nnyo ebyabwe fe batontoma beegwa naye baffe okyawulira ekitontome ekipya era olugira akawala akawa twakoma awo teri bipya naye bona kati bakyatunga. Abaana Iwarabu mukyala osobola mufunanga tumukoledde kitontome
ngoyogereza omwana omuwala erinnya lye bwemala oddima nti ye Amira, genda ofune ennyukuta ezifanagana Amira otungemu ekitontome tumanye nti oli musajja tuleke tukube mwanaffe omuwala. Genda okiyiiye ate nga kya mukwano nga kikwatagana. Naye ffe munange ate abaatontoma ebyaffe baabanga kumalwa. Ena wadde diguli neegi. Naye osanga kati amadiguli gajjudde gati gonnagonna. Tayinza kuyiyayo ekitontome kya Luganda neeki. Ebitontome ebyo by'olaba bikuuma ennimi kubanga ennimi zitabuka olw'abagwira Abakongo, Abanigeria, Abaethiopia, Abasudani. Katuka kanangu ka apartment kwe musula kuliko amawanga nga munaana kati abaana basaasire. Ono Mukongo no Musudani. Onaleta ebyekisudani noleta ebyekikongo noleta ebyekiritiriya n'owo n'ayingira muli ne bamikisinga. Nabirako ku apartment nga kuliko kabira nga nnya. Oliti kati ate abaana tujja baga nakuzanya nabali. Omwana ayola statement ng'erimu sente ennimi nnya naye nga yitamanyi. Kino kijje ku Mukongo, kino kijje ku Musudani n'abikugamba awo kati gwe n'obuuza omwana bino biki byayogedde. Yabitegeera abimanyi ne banne wali. Tuli fenna kati nga bannaffe bagenda mu bazungu okuwangaalira eyo. Abaana bwe bazaalirayo bwe baboogera nabo oluzungu boogera lulala ate baboogera ne bannaabwe boogera lulala. Kubanga jjukira gwe oluyize mu bukulu tosula sipiidi ye yayi akulidde muli. Kati bwe bayogere waka n'ekitaata we akendeezaamu osobola okubanga obitegeere. Wadda ne banne bw'omusanganyo ne banne gwe yamuza atutegeramu n'enki okwatamu bubiri busatu bya ne bikuleka. Ate bw'akyuka n'ayogera nawe olw'okulaba obitegeera. Kumba aba yakitegeera nti ono. Tategeera bye njogera. Kati ennimi zifuna obuzibu olw'ensi okwetabika. Ate olulimi olulina okusinga okukuumibwa mu nsi yonna lwe lulimi olwarabu. Allah lwe yalonda lwe lusinga ebbeeyi mu nsi yonna. Mweyasa Quran al-Karim, mwemule ilm, okubeera accurate mu irimu olina okuba ng'omaze okutegeera olulimi olwarabu. Tosobola kusesetula irimu yaffe y'Obuyisiraamu. At least 80% Arabic language nga Arabic language nga language nga tosobola kugisobola. Tebisoboka kiba kiganye. Otekeddwa okuba ng'ogonzagonzaamu ku lulimi. Kati ebikokyo engero biyambako kukuma olulimi olwo luleme kubula. Kubanga era bw'ogenda mu Buwarabu mugoteko buli kabira gy'eri buli nsi gy'eri ono mu Pakistan ono mu Nepal ono mu Bangladesh ono mu Hindi n'osooka bw'ova mu Asia n'oyingira Afirika ono mu Senegal ono mu Nigeria ono mu Niger ono mu Chad n'ojja eno ewaffe mu East Africa buli kafankunaayi. Era mu Buwarabu oba oyogera amannya go bwe bakyamanyikwa Ahmed Suleiman Kyeyune owandirira jinsiya kalina okuvaako. Nti amanya gagenze bwegundi nva mu ggwanga lya Uganda. Bo buli woyimuka okwogera amannya akotuba tebategana bo kimanyikiddwa kuba balina kiki mugoteko. Toyogera amannya go ne katabaako owandi al jinsiya nze ndi Munnayuganda gyenva. Awuddako gundi Tanzania ziniwe Tanzania we mutyo. Kati olw'okuba balina omugoteko mungi olulimi Oluwarabu lulina okufa. Ono alwatulira mu Tanzania ono alwatulira mu Luganda kubanga jjukira bwe yatula ennimi engwira ofulumiza mu nnyukuta zewammwe. Kwe kuleeta Allah n'ateekawo abasajja bawandiika ebitontome. Naye tulabye nti Hassan bin Thabit ye yali atontoma ebitontome ebyo bikkirizibwa mu Busiraamu ebirimu okwagezesa abantu eddiini ebiri haramu byo tebikkirizibwa. Dam Harif wafihi man huwa khayru mink. Nakubanga ebitontome mu muzikiti nga mulimu akusinga ebbeeyi. Ategeeza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye teyangaana. Amakulu kikirizibwa okoona ebitontome ebyo nga bye twogedde ebiremu okuyagazisa abantu eddiini mu masjid. Tekina buzibu. Naam.
bali ya tusembe yu ni itu chaende lechikanga mnana katumari ya disi tulabi dakube nesu na suru jimala من سمع رجلا ينشر ضالة في المسجد فليقل لا ردها الله عليك. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يسمع رجلا ينشد ضالة في المسجد فليقل لا ردها الله ضالتك أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Kakati wano, bata nisoko gire bita kilizu wa muzikiti. Nabi agambi sallallahu alayhi wa sallama, buhuli rango muntu alange, chibu zeche muzikiti. Nuhuli antipa nangu wale simu yange, nankani ya chikagula. Mwenti, Allah takudiza simu yo. Mwereze statement yeke. La raddaka Allahu dhalatak. Ebibu zebi wala tabikomi yao. Na waneso nganti. Innama al-masajid lam tubuna lihada. Misikiti bajizimbi debi. Amakulu chil haram okulangira muzikiti. Shibu zecho obafeche tulonzi. Wanda iwanu walwe simu. Walwe senti nanka. Fokulanga bietulonzi. Obagu okulanga. Shibu zecho. Edan nabi sallallahu sallama ya uli domami. Ngalanga nti ngamia yangi. Yabu ze. Niye abitanga yuko blaka ni wajiti na chibu wajitaba kubuchi. Na munga nanti Allah takudiza ngamia yo. Luwachi baga nukulangida muziki iti. Ewa muziki tukuba mabantu baine bizimu. Waluwa za juda mazambi gaga lakura taubaze. Mulimu abadi kuyirimu. Mulimu ayaza gaga lakura kusuma juzu satu. Obo tata ganyo ngobwe. Then ate singa kilizo okulanga. Omusiwa ni wadi kufuka ngazi radio station zi. Wadi wadi kufuka ngazi TV. Okulanga konu kwe miteko yonna na advertisement. Kakati tunesume yutuwa kudu mletaba na wallahi mletaba na tuwasumese jamani. Tusalako fiza bazade kujitu ya kutesa. Okukulanga. Abamu katinanga ya resilient. Asibabu speaker stika kuchisenge. Hebe bitabi kilizi wa muziki iti. Seka nabiru na mkubi desimu. Nga manyisi natuka. Ni mga antia anzi ndi wanu. Mkule ngele uli kuchidiba. Kati uli mga nye chidiba. Hapa mga kuchidiba chichichi. Echo chidiba chidi hapa. Just chiba chifula bufosu chizungu. Nibajia mwe binoso. Netosi. Ni inga chichi. Kuwanga bitu wakula anga mbutomu bidiba. Nga tuusi kumfimasomeru. Hira kibakolo. Bie njini. Tewali njagulu. Just chino chiri modified. Sicha abulabe, temuli stosi, temuli vya ntubia mtawana misota. Ninga shidibu. Kati okula angeni na kuzini waku chusoru, chusa, tiluti, kusaga. Haswa kusibika stika wati mwansiwa mzikiti mwunga kukapeti wansawa. Kutulia batu damu na isa mwama, sumero seke ndwe na chi. Bil haram. Mumbela zona. Okula angira, mumasjidi, mumbela zona, no mumwa, no mzindalo, no kulaza saini, no kutimba mbositika. Kubanga masjidi, yandi badefu kanga katali. Ila, neshi nina bicha agambi, ntipo uli dangalanga mwereze statement, Allah takudiza. Yeshute chikirizi wukujia konga, wamaru umusu misadize yo. So, sikuwa kumuntu, noloko gante, simu yo, yebu zente, ojitangira muziki, Allah tajikomi yao. Mujia kupa gane ngumi ya tagambika. Azinu gantuli na musidamu. Emari yangi buzu gata Allah tajiza. Ona kakasa. Nti haditha ajikula ki? Ajimanyi. Wabata ajimanyi to chumugamba anga. Wabasa huko musomese achimanyi. Njigiza yu musidamu. Damu hadithu labe. Galeo. فإن المسجد وفإن المساجد لم تبنى لهذا الله تبارك وتعالى المسجد واجزين بلي واجزين بلا الله تبارك وتعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا المسجد نبزا الله تتكلم بلا المسجد تجينا مبلزا ما وليه
to sumira angi impapula za mauli de muziki. Eze nchafu, ezi jude bifanyi yobisafu, oli muri oti agalami deka wabikula ati impapula za mauli de. Chili haram ukuleta impapula za mauli de muziki. Tuje meeting ze mbaga muziki. Ati nibinga ko meeting ye mbaga. Ni ndongo injiri ili. Muli masjidi wabu zori tuwe update. So mimbi ya gambi ati. Anatu koleda. Tusoke tumusipeko depo semuchi nana. Tumusibira au. Wanga nizo tuduka kwa mumuzikiti. Meeting ze mbaga zive mizikiti. Okusaini ngenda gane zo tunde bibanja. Okusaini ngenda gane zo gulama motoka. Ebyo nebyo omuziki tugina kuba mu Allah yekka. Irimu Qur'an ibada. Irimu Qur'an ibada. Ebino fulumamu. Niyo kuwa chikirizwa masjid kwa ngo kuwa ibada. Kuwa masjid teshina buzibu kwa nga chichi. Ibada kuwa kusinza Allah tabarak wa ta'ala. Naam. إذا أبي هريرة يشاهد لنا عبد الرحمن بن صخر الدوس وكفي خيبر إذا رأيتم من يبيع أو يبتاع في المسجد فقل لا أربح الله تجارتك بولا بانغو مونتونغا كولا بيزنس موزيكتي أتوندا موزيكتي ألانغا بي أتوندا أتوندا مولي مغامبي ألا تكوى مما غوبا مبي أتوندا مبيمو كبيتا كريزي وكتوندا okulanga kuganyi n'okutunda kakati wanula lero abasilamu baffe masheikh abamu batunda eddagala lya habu kanu mukalabaka kakati kanu nanka ni chaja bulabula kakati katano tugenda wali wakweru aba atunzi ate wanu waffe Uganda olwalero ng'oyagala okufa ssente gwetandika nanka ni chaja ojafuna ebisero n'ebisero kawali nti buli enna ayingirira ebintu ebyo atandikira awo kubanga olwaleero ye problemu ennene gyetulina mu makaago naye masjidi mutundibwa masjidi naye ekiwunyisa nabbi sallallahu alaihi wasallama erika atuwadde battery charger ennungi teriko na sente teetaga sente kawali nti battery charger simanyi mukama nayamba ya nabi sallallahu alayhi wa sallam number one kusiba. Kubanga ebintu ebatuguze ebyo abantu ebasajja ebanyi. Just kusettinga system emizifu egizibikiridde n'egizibukuka n'oba mulamu bulungi ekyo ekyo kikiriwo. Kati okusiba kusinga okukola ekyo. Kubanga okusiba kwokya unwanted fats, excessive fats eziri mu mubiri zonna ebazibaninga ne zivaako kumpi ne kuba mulamu. Tulifena, ili walu ya tubu za kuredi yopale yo, ni ye batu echaji ya nabiyeruwa. Nga tufudinaga ntu waga kawa jamani. Nogile uonu neonywa nebikutama nebitakola novayo. Nobaga ntu walu uri ya tuwe na nogende uo. Naku basi entezo na nebikutama novayo. Kusiba, shoku vili salati subuhimu jamaa kumuzikiti. Benani? Allah afutuga mbogenda kumuzikiti fahabami. Baliba sigalimu nyumba. Mulimu echa mechikweke. Baliba chala baina system za bulimwezi zese tinga. Chala baina system zese tinga zoka na yekiri ninga na tekevi. Gweto chidina. Akawewa akawako kumacho ketaka. Ilaka mbabu bireko ba imamu, abazini, batu lefuzala bana banji. Kubanga ayazino mwaka ne asaza abasira mu mwaka ne gwali no mulala no mulala no kati system yeyo ne mpo ejikuba bulikana ku era la jira ila gantu wa subuhi idha tanaffas obudde wa subuhi obo empo yebusa lwaki ajira ila lwa bintu ebi emigaso obinkizo tulifena omwami yenna akabugumo buguma ako nga ziweze saa kumi n'emu okudde eri
Mwesigala mububili mulili akakabugu mabutwa kabulabu bo yono na bulamu bo akabugu munga busasana kuva kumpi 10 kitundu nosika bulangiti 11 noyongera 11 kitundu akakabugu mabutwa kumwami ero ja kumaliriza ononya batwe chaja kayaka yo kayaka ate eche Allah ya ukana ate mpewe bawo before ate yo right hand word eyo mnana mwenda eyo abulabe no kwesabika neye kasitami mambi etyandiko kusembera okusala nga bucha buti a wa wasubuhi idha tanaffas eyo wa bacha wa ul qasam wa ya kulayira nti ndayiro budde wasubuhi to je buseyo emigaso mfoforo Rebatwe chaja, hita gawa de chikumi. Hita gawa de chichi? Taka awa, talimu bichi. Lakubaa inakubanga agende lera. Siku yebu zabu zabu mwishi ya mwa ubili na ubivako. Neda. Kati, tuwale tuwagida koku hadithi jetusembe zayo, egana, okutundira, nogulira. Umezikiti kubanga kutunda n'okugula bine bifo byabyo akedi obutale maduka je bile bifo byokutunda na bingi nyo fomu zikibuli ogu atina mwetu je tutundiremo okulanga kwini bifo bingi zi radio zi tv social media masije eri eja atina mwetu je tulangiremo bili bine bifo bingi so kutundira mu akedi so kutundira mu katale so kutundira mu duka ku side yo luguda wabali masije eri ema atina yo tulumbeyo kutunda kwine bifo bingi gendeyo masjidi eno ezigano kutundira mutogezanga okutundira mu kwemiteko jyo na olo kutunda nga tibiri live nga kati simu erinja na deng sazi onji kwe kwa abidi kali kansa sule na sasula mu muzikiti mugendo ndinda ko tugende bwe mu muzikiti nkubanja sindi zange zimpe kwata mu muzikiti mugende bwe okuma ekitiba kyo mu muzikiti Inshallah Allah aliba tutasi ndiba kama bangi bano banyongera ku kadde tuli da disi cha agenda maso kitabu babu nunji nyo babu masajid nunji nyo neyimba kutira okuba nti bwe tugenda kusoma ilmu tusaba Allah fena atusasi le tukije kubasomesa baffe neye kitali ekyo bwe tutakole ekyo tusanga obuzibu n'okubula n'okutaataganyizibwa kwevuma kulangira sekagundi ne sekagundi oli eri sheitani no mubuze na Kwanga tebigo bye twogedde mu tebirimu. Niki kitabo we kiri kimaze emyaka atenga kya mugaso eri umma. Ebyo ebigambo bye twogedde nabbi ja kumusomesa tebiba waawo. Karegese bulungi? Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Nah, imam. Nah. Eno yabuziza wayogedde mu kutontoma nti waliwo wanabayimbi ye mugenzi. Wallahi bawuliza obuyimba bwe bawuliranga n'engeri gya kuwuliriramu nti singa obuyimba bw'omubira nga akadongo kajeemu ng'obuyimba bwa Paulo Kafeero walumba ezzaayi okwokutontoma kukkirizibwa mu busiraamu b'ebigambo bye birimu amakulu bwe twogera okutontoma tuba tetwogera ku kuyimba kibaita okutontoma temuba mubivuga ne bwogenda mu bazungu ne bwogenda mu bawarabu ne wano mu buganda kibaita okutontoma temuba mukivuga kyonna wadde okuba mu ngalo bw'oti biba bigambo nga babisetinga nga birina ennyukuta zifaanagana nga birina ennyukuta zikola ki naye nga bikola amakulu kibaita okutontoma kasita muyingiramu ekivuga tekuba kutontoma era bw'ogamba nti omuyimbi ate okuyimba ko tekukkirizibwa wadde omuyimbi yayimbye emeseji mu kulaba okuko ngwe nga gwe ebeera meseji neteba kasita mugendamu ebivuga kubanga bwe mugendamu ebivuga shaitaan ekusika mangu era ejja kutwaliriza nga bwagenye nti omuyimbi oyo gwayogeddeko kujja n'okuyita oyagere n'abalala n'abalala kubanga no shaitaan ejja kulaga nti ono ye abuuliriza walumbe kuzaaya kati notandika walumbe kuzaaya kati ekivaamu n'ogatakogundi kubanga shaitani webejja omuntu mulayini temupapira pala mpola mpola sikulangu etebuka n'odduka ogendo tegeera nti
kati mpezi zaba satu bana na inja gala kumu na chidi reti na amin wa alaikum salam mbade sababu mtangaza mshonga eyo kutunula tutunula kaba na kusara na hivi sele usinga kama tariba sidamu baizo kufesinga niwa kubuta niwa nachimu hawa sidamu mwina kufesinge inonga msada otunula keno so tuino kunye mwela kutuwele tujia kubarada na hivi mbade nisaba kwa iso mkisabu ino kunye mwelo kupacho shakufa nga tumaliliza okutunula kukaba nga tusala teka Allah argantu wa min haithu kharajita fawalli wajihaka shatara almasjidi alharam wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara yonaji mugenda ngukuba bwemba mugenda okusala mwolekere omuzikiti gwe mizizo gwe Makka teka ya mtonzi wafu buli kintu kina mateka gacho Hili munga bugei nafi kinyiwa na Uganda mukali chapa. Walwa mitu watu nenyamu. Enaku zini walwa abantu wabali kugundi oku ku social media. Bagamba, mwe mure sobu soso ze katuli gamba unota waso olimbu. Simanyi tisiba dini emu. Katuli zati mbaganti kamba sena che yune. Te wala kutuko lachi. Mwe dira che chimu. Mateka diga kiliza. Ati ilu achi betu grana. Ati ngu ganti. Ati walibu mwenbate musoso de. Nimala baganti na cheyuni na mufunye gwenjagalati ha uliza mawano atusi katefe tugaintu obusilamu tubukiriza atali musilamu kufungira musilamu tiatu mula musosola mmwe kulembedde mu kusosola mwaliyo okusosola ngote kuliwo agwaliya gamanti amateeka wanteka kiriza nedini obusilamu ina mateeka edini obusilamu ina maji amateeka Agobu siya mgotu gasule, agakali cha tugatwali. Ntisheyune, tatu wala nachi. Ila gaba mawano. Ila otuwali kusosola, obyo bitufu. Musiga obuchayi mu bantu. Mwemu kulembede mu kusiga obuchayi mu bantu. Katuinzo cho gano umwana tuwa kufumbiri nanka ni oli Musa, atengo ni Jennifer. Nziraji nangi mungana na cheyu. Ongambechi gambechi mateika. Nigano machi? Mateika. Dini obusilamu ina mateeka gava wa Allah tabaraka wa taala gali mu Qur'an. Naam. Sye kitabu mutujja mateeka getambulira ko insha Allah taala. Kale nno njagala kutegeeza abantu nti ekibula Allah yakitulagira yetunula nga tusala. Si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nade njja kusubira ebibuuzo birenye ku topiki wadde kale less of topic. Njia kusaba tukumi wano, nina darus kumubzi, jeni okwega tako, munga 40 minutes kukuwa kati. Chokubiri, abawandise mukoze bulungi nyo, oluso wandi kwa bintu, nipiga sa umma kwa isi miaka bina. Usuwa kuandika notisa, nipagwa kuchitabi hecho, kwa isi miaka bikumi hevi. Kubanga olu nevi tawo bituasuma ku university, ngaze syllabus. Nienga babi wandika, ita wandikira umma. Katinga imamu Ibn Rushd. Yali advising a fiqh gwe yakwata gwa manyi mutwe. Ekitabo kye yawandika bakisomesa mu faculty of sharia. Emyaka egi. Ninge yakiwandika yawandikira umma. Yali advising a fiqh gwe yakola ki? Wala alawo bakyali mu mutwe. Nateka mu kitanda kye wansi. Bwe yafa nibabijjayo ne babikola mu bamu ekitabo sirabasi. Osoro kuwani kebintu ebyo nga asaga nebigasa abazzukulu namba mukaga nebabigwa kunga bala bayirimu ya beyi kibale okuwandika tekugwa beyi salamu alaikum warahmatullahi